Kale, tugenda maso kati ebintu bya Pastor Bugingo bichazemu obuzibuzibu eranga ebya Pastor Bugingo okugana okuwa abaana be ssente za fizi byongedde okulanda eranga munnange bino byongedde okulanda nga bivudde ku ssente Pastor Bugingo zavuddeyo n'agamba nti naziwayo ezokkamenza ate nga munnange y'omukyala agamba muno Pastor ono tamuwa ssente osegedde tawaayo ssente zabiira baana kaakano akamenza nk'emitwalo 8 Pastor Bugingo kawatedde n'abaana be buli wiiki aba government esazeeyo kakube mukotochi balabe oba kitufu sentence zino zigendayo oba tezigendayo so byetwagala okubanga tunuulirako olunaku olwaliro ki ekigenda ddala mu maaso wakati w'omukulu amanyiddwa nga Pastor Bugingo ne mukyala we amanyiddwa nga Teddy Bugingo Naluswa oshegedde mujjukire mabegako emyezi nga ebiri emabegaawo omukyala Teddy Bugingo yavayo n'agamba muno Pastor amaze ebbanga ddene nga tabeera wakati ayagala kuwaayo buyambi tayagala kuwaba na school fees asaba baawukana emisango gino egigenda mu kkooti bwe kyagenda mu kkooti bingi nnyo byagenda maaso ngaye mwabira abanga naye bayitano ngaye byatambula abana ne bavayo ne bayogera abana ne bayogera era still ensonga ezo zakwakite zaggwa kati munnange nonno asagala nkulwise ekyava mu ekyo kyali kyakubanga omusango jaji yaguyita mu ki yaguyita mu chambers n'agujja mu public era gubadde guyolezebwa eyo naye ebbanga libadde liyise nga Pastor Bugingo talabikako mu mbuga z'amateeka zino nga ki ekigenda mu maaso ng'ekigenda mu maaso kiraga nti nno Pastor Bugingo ayefuula bize ekyokgenda n'atagenda mu kkooti Teddy Naluswa n'agenda n'abeerayo n'aba ne baloya be ate nga baloya bawa ssente omuwami ono nga takola ki nga talabikako kati munnange n'avaayo n'agamba kayeekubireko oboolyawo omulanga eri ebyekikwatako okuli omukyala amanyiddwa nga omukyala amanyiddwa nga minisita w'abavubuka amanyiddwa nga Nakiwala Kiyingi naye munnange yeekubidde omulanga guno Pastor Bugingo n'agamba ewamunyowaawo n'avaayo n'akola olukungaana lwa bannamawulire omwabadde ebigambo bino wammanga ebyeyogedde yagambye nze mpayo sente mpitirivu nnyo okulaba mbuno omwami omukyalo oyo n'abaana be bafuna ki bafuna ekyokulya era emmotoka ewaka waliwo emmotoka 3 emu mukyala nga yagivuga endala etwala mwana wa ku kampasi endala etwala omwana omuto ku ssomero n'omulala omuto ku ki ku nursery school n'agamba se awaayo 800 egyokkamenza emitwala nagirabira waka 200 gya mmotoka emu n'emitwalo 200 gya mmotoka eki emu so Teddy yatabuse era yagala buyambi bw'abaana yagambye tagenda kulekera musajja ono wadde n'omulundi n'ogumu newankubadde avuddeyo nakwaki n'abaako byayogera ebyenjawulo era Teddy ye agamba mbunno newaneegaana ebimwogerwako nti tawa famire ye buyambi ayina okuvayo n'agiwa obuyambi not until bw'anaatabawadde buyambi oshegedde ensonga zino agenda kuba akolaki azongerayo wabula yo omukyala amanyiddwa nga Nakiwala Kiyingi yavuddeyo n'agamba nti nno bino Teddy byamwogerako si bituufu wadde n'akamu era n'omukyala Nakiwala Kiyingi yavuddeyo n'ategeeza nti nno ye minisita w'abaana olwa si minisita wa nsonga z'omumaka so n'olw'ensonga eyo Teddy Bugingo agezeko okunoonya gy'asobola okubanga akolaki ng'atwala ensonga ze zino basobole okumuyamba balaba nga kkooti tekoze eki kkooti tevuddeyo kubanga akolaki ng'emuyamba so ebya Pastor Bugingo munnange n'akamenza bikyalanda tukyagenderezaako byetegeeza tutegeere ono abyegaana oli amulumiriza amugamba tesente 800 togiwaayo Pastor Bugingo agamba 800 nze njiwaayo era ne church administrator wange agimanyiiko nokitegedde nze okuva ennavu ewakaawo CCTV cameras nzazisasula security nzazisasula amazzi nzagasasula ate omukyala avaayo ate n'agamba muno nze sisiwa baana buki buyambi so embeera ekyali awo bikyagendera ddala ddala mu maaso nja kuba nyongera bikutuusaako naye for now embeera ekyasajjuse tennatereera Teddy Bugingo agamba ayagala buyambi ate ye mwana mulenzi Pastor Bugingo yagamba muno nze nkuwa obuyambi kati uzi fooling hu ani afuulingani ku nsonga za Teddy Bugingo ne pastor manyiddwa nga Aloysius Bugingo omukyala mwami eyanoba mu makaage n'abeera ng'akolaki ng'atambula n'abeera ng'agavaamu n'afuna omukyalo mala ebyo nanonona nja kuba si nyongera bikutuusaako ani abiyingiddemu ani atabiyingiddemu wano nyini kusebujaza extra nange Kabaka Smith mubeere bulungi mweraba.